Abatuuze okuva mu mbeera basoose kugenda mu lukiiko lwe bagamba nti lwayitiddwa RDC w'e Wakiso Nalongo Rose Kirabira ne mmeeya wa Town Council y'e Kyengera Haji Abdu Kiyimba kyokka ne batalabikako. Eyayita olukiiko luno nga RDC alina okubeeramu. Address leadership rangers prevailing in the local council leadership. The legal department, State House, has received a petition from concerned members. Bino byonna bibadde mu kitundu kye Buhwali mu Nsangi. Abatuuze bavudde mu mbeera ne balumiriza Haji Kiyimba okukyusa we baali balondera n'abatwala emikono mu ggombolola y'Ensangi ekyabaleetera okuzira okulonda era nti mu kiseera kino balina ssentebe ow'ekiseera Asadu Wamala nga kati bamaze omwaka mulamba ng'ekyalo kyabwe tekiddangamu kulonda ssentebe. Tugenda musanvu tutuuse musanvu tetubalabako kati abantu b'ekyayi kirabika Kiyimba yekobaana n'Asadu batukoleko obukodyo bwonna bwe baagala. Ekyamaani yagulira by'okulonda mu kitundu kyaffe yatuzalawa kubanga tuyinza muntu kumugamba genda kulonderawa mukono kugombolola bw'abayogeramu akubila nga musilaamu Haji Kiyimba abeera alamule Buhwali. Mwagala kumala kumanya ani Kiyimba omutuufu ow'e Buhwali. Olukiiko lwabuse ne baziba oluguudo oluva e Kampala okudda e Masaka okulaga obutali bumativu bwabwe ekisannyalaza ebyentambula. Abadde dukaduka ng'abasirikale abayiriddwa mu bungi bagobagana n'abeekalakaasi. Mu kavunga n'abantu basoba mu mukaaga mbakwatiddwa. Ye Asadu Wamala abatuuze gwe balumiriza okwewangamya ku bwa ssentebe alinnye bodaboda n'emujjawo okwetegula ekibambulira. Abasirikale oluvannyuma bajja emisanvu mu kkubo olw'embeera nedda mu nteeko. Agnes Najuma yakusakidde kulire lino ku Lwabukede TV.